Lwaki maama muli mubi? Enjogera njagala kwogerera ddala ku ky'abaana. Abaana abo nali mu bufumbo ewange nalina olubuto lwa myezi etaano. Kati olubuto olwo lw'emyezi etaano nali nkyali mu bufumbo nga kapiki katuuse ewange era omuvubuka we bamuyita Ssenyungule tuzaalibwa kuno. Kati najja n'angamba gwe taata wo akugambye jangu owerekere maama wo agenda kuzaala. Ne mubuuza olubuto lubadde lutuuse. Eya akafumbayo nga bulijjo mbadde simanyi. Akati bwe ntuuka mu mmotoka nga nange yeewunise namubuuza ti maama olubuto lubadde lutuuse. Tyanange ndabiddeawo nga lukoze ki ng'olubuto lutuuse. Ne nkwata obugoye bwali buna. Ogenda otuuka mu ddwayo naye simanyi nakyagenda kuzaala. Nze nabeererayo ddala n'olubuto lwange nga naye n'azaala omu. Nazaala owookubiri nga ntunudde. Naye era emyezi twakati ewange lwali lwa myezi basoma kilaasi yeegi. Abaana abo basingako mutabani wange emyezi wagiraba ena era bonna wenjogera basoma P5 lwakuba owange musaayi mugimu akuze mangu muwanvu naye nga bonna emyaka gye gitya gye gimu. Abaana abo mba nga ngeraageranyiza ka baazaalibwa mwezi gwa mukaaga okubanga awange namuzaala mu gwa kkumi. Maama amwe yajja ddi? Maama waffe. Maama waffe awo sijjukira nnyo we yajjira kubanga nze nali wange nagenda owulira ntaata yakoze ki? Yawasiza. Oluvannyuma lw'okujja wano mu maka ga mukulu Paul Kalangabusa wano Namugongo nsawo twaleka olukiiko lw'ekika lutudde ng'era lugenda kuteesa ku nsonga ya taata awaka n'ebyobugagga bya mukulu Paul. Tusisinkanye abaana bali batubudde biki ebyawogera mu miitingi eyo gye tutaasobola kubaamu. Amannya gange nze Nafuka Annette ndi mwana wa mukaaga mu baana ba muzeeyi. Twatuula nga bataata weebali bababa nga weebali era bino byebimu kuba nga bamaze okwogera ne taata taata ebigambo bye yasalawo era n'abiwandiika n'asayininga mu mukono gwe era yagamba nti nze omwami Paulo Kalangabusa nfunye ekyapa kyange kye nali nteresezza Butayi Charis ow'ekimbo Gomba ng'ab'ekika weebali bonna n'abaana bange abamu kuba abamu tebaaliwo bali ku ssomero era bw'amaze okumpa ekyapa kyange nkikwasizza muto wange Jingo John Bosco akitwale ewa taata wange Ssaalongo Kibirige esisa akitereke okutuusa nga ensonga zonna ziweddewo era awo we twakoma bw'atyo bwe taata waffe bwe yasalawo n'asayininga naffe abaana twasayininga ffenna abaaliwo. Ab'enganda bammwe bataata bammwe baani baani abaaliwo? Waliwo taata Jingo John Bosco ne wabeerawo taata Ssaalongo Butayi Elimizida ne mwami Kakande Joseph oyo baba waffe ne wabeerawo Nakakande Juliet ne wabeerawo ne Senfuka Rogers ne wabeerawo Nakabuye Justina waliwo Senfuka Joseph ne wabeerawo Nakawoya Reste ne wabeerawo babiri Teddy waliwo Namusoke Annette yenze ne wabeerawo Nakato Caroline ne Namugambe Sophia. Ebyasalwawo mwe mubirowoozaako ki? Ebyasalwawo tebyali bibi era ffenna twakkiriziganya ne maama baamuyita nakkiriziganya nabyo era y'ensonga lwaki twasayininga nga mwakavaawo twasaalwa twali twagala mulabe ekigenze maaso twali tukyatudde taata yali akyayogera ebigambo bye nga bwe tuwandiika taata waffe Jingo yali awandiika wajja abasirikale omu ng'ali muleeya omulala ng'ayambadde yunifoomu n'ejjinja limu tekwaliko linnya nedda kwaliko bubeezi kigambo poliisi nga bagamba bava kyali wajjala era bwe mukayogana akaliwawo natuukirira omusirikale oyo ne mugamba afande ono eyatunga yunifoomu yo yajjukira ekigambo poliisi najjukira ejjinja lyo erinnya lyo n'alyerabira afande yaseka
Nangamba nawe bino bireke tobimanyi buno obuntu bwaffe bwanguzi. Mu bigambo bye. Afola okufuna kulinnya lye. Tetwasobola. Avawa atya? Batata bakakanya embeera. Kuba batata tebayagala kintu kigende wala nnyo bakakanya embeera ne batugamba mukakane. Ne tubanga abasaga we interacted with those policemen. Ne batugamba wa ono omwana yatusindika naye tukitegedde atukozesa nsobi. Mwana kyaba sindika. Nasuna Margaret muwala wa maama. Ono muwala wa maama omujja na nnyina gwe bagamba biru nga yamusindika naye ndowooza nga kuliko amaanyi amalala emabega ge tutategeera. Boy aleeta ekyapa nga mu erinnya lye mwamukazaako bakiwaani. Boy we yatuuse ekyapa. Batata nabo baali batuuse. Yakiteeka ku mmeeza. Ekyapa kino nze nsuubira kyasanyusa nnyo maama kuba namulanga ataddeko ka smile. Kwe kudde bali w'obuyumba. Ndowooza we yakubira essimu. Kuba abaami bali batugamba batukubidde essimu. Naye atukubidde essimu ekifaananyi kyatusiigidde atugambye omuntu ayambadde kooti. Yayina ekyapa. So bwe bajja tebaatuukira ate ku bbooyi mwannyinaffe. Baatuukira ku taata omuto kuba gwe baalabikira wamangu ayambadde kooti. Ne bamugamba situka muzeeyi atukubidde essimu ojje wano otuwe ekyapa jangu tugende. Taata yatya nnyo. Nabagamba si nze ayina ekyapa. Sawe waliwo bataata bangi. Taata waffe Butayi. Taata waffe Butayi. Ate ne taata Paulo yeekanga kuba yali takisuubira. Taata tamanyi yadde ennamba y'essimu. Tamanyi ndowooza kati essimu bwe bagikwata kyennyinza okugamba. Kati taata mu kuti okungi ono afanda akyusa amaaso alaba muganda waffe Boy. Agamba asi y'oyo wuuno gwe batugambye. Kati tutandika naffe twasasama ne tumugamba no temulina gye mumutwala. Taata jingo nabagamba fe ab'ekika abalina okusalawo. Kati poliisi egenda kuyamba ki ab'ekika nga fe ab'ekika kye tusalawo kye kituyamba. Poliisi ne bafanda abo ne batandika okukubaakuba amasimu agataategeerekeka naye baatugamba bavudde ku PSU. Tuba tukyali awo ate nga PSU yeetukubira etugamba teyina musirikale gwe yasindise kwata Boy. Ne batandika okwemulula mpolampola ne bagamba simanyi tubeetondere omukulu Samu abeetondere naye baalinnya booda bbiri ze baali bajjiddeko ne bagenda. Muli bamativu buli kigenda maaso oba muyinamu akakunkuna akalake mwali yagadde. Ekyabaana kye kikyali tuliko ku mutima. Ekyabaana kibadde kitya? Ekyabaana abaana be twagala nga bakomyewo. Bwe baba bakomyewo bamale okukeberebwa tumanye. Kiki ekivudde ddala mu musaayi? Abaana baganda baffe tubasanyukire oba? Obutabankwe bwabalukawo mu maka ga mukulu Kalangabusa bingi ebibadde bigenda maaso omuli obakubira amasimu basaba kaadi y'emmotoka wamu ate n'ekyapa. Naye ng'ate ekiri mu nsonga eno mulimu abadde beyita ebitiibwa mbu osi station kyali wajjala ate n'abalala ne beyita bafande. Ennamba z'essimu ze tukulaga ku screen byebitiibwa byabwe wamu n'ennamba zaabwe katuziboleke tusuubira nti poliisi tetuule ddala bwetu bwe kakala by'emirimu gyabwe oba bali babadde beefuula kye batali. Subirere erina okuba nga etandikira awo ebanoonyerezeeko. Waliwo ey'omwami yasigaddeyo oyo w'amagye omwami ahabwe esembyayo 70 ne wabeerawo ey'omulala ey'omwami Simon Okolo w'ekyalwajjala oyo ye yajja oluvannyuma ennyo era ye yakwata ne kaadi y'emmotoka era yajja mu miitingi nga tutudde najja ng'ayagala ekyapa eyo yo teyaji yakuba luvannyuma naye nga yunifoomu ye kaŋŋambe yeetunda buli wamu munnamugongo nti buli ayagala okutunda yunifoomu ye yajjanga wa poliisi akola ebikola ebintu buntu kye tutegeera baabikola atya ye ajja abeerawo okweyimirira ndowooza abagula nga wa poliisi simanyi nkola ze naye nga oyo mwami Simon twatwaddayo ennamba z'essimu ku poliisi etuyamba okunoonyereza ku nnamba ezo. Ennamba ye tetwagiwaayo kuba yali tennaba kutukubira. Yatukubira luvannyuma nnyo ng'esaba ekyapa. In fact yakubanga n'ow'ekyapa ali mu paaka ajja aleeta ekyapa lwe yatandika okukuba. Naye nga ne buli kati bwe twakuba omulanga ku poliisi otubuulira ennamba z'abantu abo nakati
tebana bakutuyita tubuulira ki namba ezo bwe bazinoonyerezaako kye baafuna. Tetunaba kumanya kigenda mu maaso. Amaka amalungi gabeeramu okuteesa, amaka amalungi gabeeramu okuwuliziganya, amaka amalungi gabeeramu okusonyiwa, amaka amalungi gabeeramu okumanya nti gundi alina obuzibu buno katukole bwe tuti, amaka amalungi gabeeramu okunenyezebwa ate amaka amalungi gabeeramu okukolera awamu. Nga bw'olaba amaka ga mukulu Paul Kalangabusa, naye ensonga ezibatabudde ziri bbiri. Esooka ya kyapa eyakoleddwako nti ekyapa bakiwadde jjajja era nga yazaala mukulu Kalangabusa. Ensonga esigadde mu ddiiro ye y'abaana abalongo okumanya ddala ba mukulu Kalangabusa oba si ba mukulu Kalangabusa. N'olwesio tugamba nti abaana bwe banaaba bawummudde tujja kunona abalongo bano tugende tubaggyeko omusaayi n'ekyo nakyo kive mu ddiiro. Bwe bityo emboozi ya mukulu Kalangabusa twagala okuba nga tugiwunzikira wano. Lindirira tuli bakutuusaako ekitundu ekinaasembayo omunaabeera nga tunonya abaana oba twalubaggyako omusaayi bwe tunaateeka ne results ezinaaba zivudde mu musaayi wamu ate n'okunoonyeza kwa poliisi kwaba ababadde beyita kye batali abadde bakubira abaana amasimu nga babasaba bino nabiri.